abanyabu. Mutu dane vyo kola vya wedi. Ha? Fiona. Muwaza loda mulwadde mulwadde. Chechi muluma. Oba yakoo kola mumbuli ya funo mkozo umulali. Anti simanya wa yakoo kola. Naife ketuma inti na mulwadde. Wama anti. Wama chie. Wama anti ya funo. Ya funo lupto na agende. Echi. Katibuli jomu ni mbilaji. Anti ya mbili mbali zubi ya kunyonyola. Nenga tusaba tusonyiwa. Petra ozana damangu. Naita ikaneba mwagala. Ze saagala kunnimba laba mweno. Muli bantu bakulu. Aba ino twala obulamu bwammwe maaso. Bwe munnimba kinyiiza. Saagala kunnimba. Kati yagenda tansiibudde. Bwali tuuka eyo. Ngaddangawoza nti nnoki. Kaziwa tuyali tasiimye. Ne tumukaako era yagenda tasiimye. Mudde mmwe eri ku mirimu gyammwe. N'ekyokunnimba sikyagala. Mwalange mukomezaho ku kyalo asibula abantu bayira emyembe gyabwe ne ffene. Nga batandika ddyo basiibula. Atandika kati. Mukyala wange teyagambye. Yangambye. Naye ate teyangambye nti ebintu byamangu nnyo bwebyo. Mama Road, wano wangambyeko nti ebintu byamangu bwebityo. Bana ebikakwekwasa. Si kwekwasa. Ensonga zino zimanyiiko. Era nze sizinaako buzibu bwonna. Omwana yajja wano n'abyempitiramu. Kwe kumusindika ewa ssengaawe. Kati bwabanga mulamu bw'ati gwakugambye, obuzibu obusangawo. Leka naawe. Banna, amangu ago, nga n'okweteekateeka tetweteeseteese.
kati mwe mulowooza ebyokulya bannange binaavaawa. Tetunnamanya bantu bameka abagenda okujja. Bannange ogenda kuliisa kyalo kiramba. Abo bennyini nno abantu b'ekyalo b'ogamba tetunnaba kubategeeza kubagamba. Ogwo mukolo ki? Mwannyinaze, omusajja baffe yazze era nga bw'oŋŋambye nange bwe nabimubuuzizza. Nangamba nti yasaba omukkirize ebisigadde obimulekere. Bazifa okuyita abantu ku kyalo. Naye ate ekyo nakyo si kizibu. Waliwo awulira emmere n'atajja. Awo senga oli mutuufu. Ani awulira emmere n'atajja? Abantu balabe mukolo mu luggya muno baleme okukyama. Leka leka naawe tuteekawo kiremya. Nze ate saagala bintu bino birindirize. Omwana okusinziira bwe yazze nannyinyonnyola nti ali lubuto. Siina gana aswala. Kagenda afumbiro kasita ye yeesaliddewo. Wama senga siwe kiri. Naye muli mugwangu. Ate omukyala ankwagadde. Kakati olukabataata beekabula nnaka n'abennasi. Mu kaseera akatono kati banaaba bafunye ssente ezibatambuza okubaleeta ku mukolo gwa muzzukulu waabwe. Mumanyi kye tulina okukola? Tulina okutuuzaawo ka meeting tusobole okufuna ssente ezirala. Naye kirwana. Ate kirwana ki? Kiremya waaki? Kiremya ati ati. Bakuyambe ki? Waliwo yakutuma okuzaala omwana alyoka akuyambe. Ekyo kimuddemu senga, kimuddemu ani yakutuma? Gamba buulire. Naye twandikozeewo ka meeting tufune ssente. Mutemulabe emikolo gyonna. Waliwo mukolo ogutabaako meeting? Bannanga. Guno tetwagalako bantu bangi bagenda kutukaluubirira. Leero nno ggwe bannange. Mubale mutatuswaza mu bantu. Naye kyenkusaba na wano totuswazanga owulidde. Senga sijja kuswaza. Kuba omwami wange mwagala. Kituufu. Naye anti ggwe owoza omwagala. Omusajja tayanukulwa. Omusajja taddibwamu. Ne waba ayina kyakoze n'oyagala okwemulukunya. Omulinda mu kisenge so si mulujjudde. Senga, nze owange talisobi. Kuba omwami wange mwetowaze. Mukakamu. Si mwema kuze nga bano abasajja abalala. Senga, kuba tujja kuba bulungi. Era kye mbasabira. Naye Roda wafunye omusajja. Wafunye amaka. Buli mukazi yenna yenna mu nsi muno gayaayaanira. Naye olw'ensonga eyo, emikwano gibeeko we gikoma, okukyala kube kutono, weewala amalingirizi. Toddamu kwesembereza nnyo mikwano mu maka go. Owange. Nyeri nnoonya Loda, unoonya munoonya. That's so good. Oyinza okusanga ngwe mulenzi ayomulimba embuusi z'oku kyalo amaloda oganange ennuma okubuuka enkomera tekijja kubaawo ekyo singa tukakisinga ngambuukira gyekikomera ono nfunye Loda buli kimu akirina kati ab' ebbali mbamba noonyako kituufu amaloda buuza omwana gwe nnina ndi mumativu ne gwe nnina wabula nganange mulungi muteeseteese ndiro kamaze ebigira Nila kutu wala kupaka wali mutawu. Nalisengi. Ya kutu. Wanjiba. Ayayaya, mwebalu omukolo. Kana. Na ye nalabi okujagano kwa abadde wano. Yeah. Nalabi buli muntu ye nanga musanyufu. Abe ekyalo nga basanyufu. Abantu basanyuse. Abantu ne babuuka buuka. Nze banaye kirisi kiraba. Abe ekyalo nga kugambye wano bakyakala bukyakazi buli omu gyayagala gyasambagala. Gyasambagalira. Naye nno nabali basanyuse. Ate be basinze. Kubanga omwana omulenzi yayiye ssente wano. Nnyo. Nnyo. Kuba n'okutuusa kati. Abantu b'ekyalo bakyambuuza ebimukwatako omulenzi. Nze baba nakugambanga. Naye okugamba omukolo gubewo nga gw'oli mu biri biri. Nali nkutidde. Nali nkutidde mu kusooka. Nkaze mmaze okukitegeera. Ate omwana Loda. Singa nno ne batoobe bwe bakola. Omulabye mukazi wo. Kati ebyo bijjidde. Twaleyo obukopi obukuli. Myaka emeka gye nfumbye wano?
di wali okutekubo nonga matiko gendeko ewafe bakulabe kati oli wana ofonte enta mangi covid yakaya hesese chitibwa bakumanyinga gwa beyanjulira obabe bakweyanjulira labayo bweba aya bafudde mbayo mukuzika bweba aye nyimbe nzenzu uyo mbayira yo munyimbe nebanga bula nokunga sirika singa te bamanyi singa banga bule mmere mulumbe wano Mchana wafe mtufu. Hata mtufu mchina hawa. Kwa chumanyi na malafira wano. Ntitu yezo kubwe miko. Mugambi. Kwa chumanyi. Chimugamba labi kaloza sina bewa. Wafe. Na ye mwanyi nazi. Yeyo hey. Kesa nye. Kwa subira ntono mama roda. Wanachamfa hako wanawaka. Hey. Eri ange wano mama roda. Bie bie bie. Era katini wafira wano. Hata dayo. Hey, baba. Mama roda wawa no. Yeah? Kale nafumbiru amuji. Mzee. Nafumbiru wa moja wabu na wafumba wasifuni demu sanyo wani. Kato tani sana kunja galiza kufa. Nada siku wa galiza kufa. Tuwa leri sirika kwa. Kukwano mama roda. Kwa senga. Mazina giwazi nye wano kumukolo guwa mwala. Choga maza senga wanga kadi ya yote sola gazina. Gazina. Dilo walio guza yukilo ya sukari nunga mati kogendo la vechitango ba mandi. Kukwano mama roda. Buavu. Ebibyo navyo nana ya gala nyobikola. Na ye mama roda. Buavu. Na yenga mkwa gala mkwano. Mkwa gala mama roda. Ayate kakati mama rode chitukaya nyachichi. Ndabu mwana yafunyo yale yeso msaji. Ali na sente zitotoga na angabu korwa. Bijodoro. Kati na foro tutaandisi. Haa. Omanchi oba okora. Kati nebi ntu ebi okulie bili mnyumba. Togeza na mpako na yechimu. Uji ukoka kase. Nti tutaandisi. Enyama genda uyoche. Ngabu uria. Uulira. Enyama genda. Jayobu tali mnyumba. Ngabu osika. Ngabu uria. Nebu obo ya gara kucha. Yocha. Kani na ikajibere jiri ya migati. Toda muku mpa ayo ya detos. Jonaji jo. Ochiuli. Kakati uye kambula. Labani mukazi. Kanti nuka angutegezi. Abakazi baga. Kuba anjura. Kati eje miaka anchaya ya anjura mochi na angi. Oja anjura mochi oyu. Atena awe kati omu oleleza. Ni mwanyi na zomu na bibi ankozi. Kala mnaye toka aba. Awa banga akungula omwana uyu ali lubuto. Ebya itatu byerabye tugane n'ebiriwo. Ate tomanya omwana oyo ayinza bakolera embaga mawulu. Omuwulidde banyoko banga. Iya muwulidde. Alindefe. Alindefe acha. Kali. Yeyawo yeyawo. Emyaka gye mufumbidde kyo kyarabye woku nsaso. Naye nga nze ngenda kuwageramu naye. Kusente mkodemu weze ya muwade. Wachili achale kubuchali. Mugambe sichaya gara. Anam. Kale nzo mtu ya zobabuli ya matiribu na genda vye. Laba atebi inkalide kumumwa. Gendo vigambe manyo. Kale fama ntu wala ndi wademo sani. Laba ate tulimaziga. Umulogo ya ise mkologo wa mwano kuyuzaliza makaga. Tewe kwa sabalogo. Senga tewe kwa sabalogo. Choka mumulogo ya mtu myoku ngambe vigambo. Zenda bangi aisha mukolo kwa mwano kuyuzaliza makaga mwanyi nazi. Kola boti. Ngabu ya gambi ya chika ya mse ayakala afa nziki. Ngeno mugamba je. Anake wana nzika na ngengene pite jisengene mbange mbala kewa. Nangi. Mchala simanyi musungu jebu kufude bota bade na mbeku. Mbeku. Wakiriza kana akafunga baze ngenda kakubudia tujja kujanga na tunyeka soda tukakaleko afina wali ndabye wewe okuzanyisa na bana onaza onaza mtu njagala timu ya mpira 12 timu ya mpira lekana awe sha ekiti ninyo ya volleyball kakazo bintu ngazi no okundi olabi Mwe bali kusaba. Munange yasatumana mulenzi. Omusika kwatandikidde munange. Kakati
yagala genda kumujja omutwa no obuzibu obuliwo maybe waffe yagenda taliyo tanadda esaba omuntu ajja amujjanja bakena twetende ku kyogero esenga sibimanyize ndi musanyufu nyonyonyonyonyo kale senga kale kamwende mukime kale tubalinze senga enyabo mwanyina anti baba nga nsanyusa okulaba mukwa kale se ee unaotulira wano natule wano atulao ee bali batya abeka ye bali balungi muli mutya je tuli tubaddao ye munange songa ezindese ate chichi zize kugamba mwana watu yazadde Lodo wange yeah. Yazadde omwana omwana mulezi katonda wange banange katonda nga mulungi mulungi katonda yebali ku musasi leba kubide simu na ngamba yeah. Ngende yangira muyambako yeah. Yeah. Ekyo kye kirina buzibu bwo katonda wange kakati oyagala kutambula oyagala za ntambula genda yo mulabe ate kiki badde nzize gamba mama we agira agenda yo amuyambeko afune n'ekyogero ona agira agenda yo Anti nze nina omulwadde. Ye bannange. Olyose n'oyogera omulwadde. Kati ali atya? Baba. Omulwadde bulumye musajja. Bulina kuyeyongera kuba bubi. Oyinza okutanga omufaliso n'otomanya nti waali. Mpulira. Bannange omusajja yali omugumivu ow'amaanyi. Nze kiri si kirala. Atanyega kimuntu yenna. Kitunaakola tutya bannange. Nga mukyala wange aluwa. Mukyala wo? Ali eyo emmanju eyo. Hey. Ha, atendo yose n'obuuzi n'ogamba eky'omukyala. Ekiri hey. Wano. Kiki. Ate okuva emikono lwejaggwa wano. Hey. Tuli kuyoleke. Ate yaki. Ayayayaya. Tuyisinganya buyisa. Buli omu ali ku luwe wano. Kwata nze nkugambye ekiri awaka wano. Hey. Simanyi nakumanya. Naye baba gwakusinga. Ate nga kumuki. Omukazi n'omujulizi okufa. Toka nange mwanyinaze. Leka nawe kunsesa. Tekati talifa ali wangala nga nfudu. Pazagamenti ntondo z'obukadde ze zimutandise kati ya kufa. Namwe, ensonga nkulu ya loda, yetaaga muyambi. Banna, nalaba bulala. Mukyalo oli eno. Tatakisa kula basenga. Kale mukyalo. Nga otambudde mukasani. Ati mbadde nkunoonya nkutwale ku kintu, tugende ku kibuga. Essanyu lye nina nga lya mmwe kiwago. Omwana watu yazadde. Loda yazadde. Ye mukama nga mulungi. Bannange nga mukama yeebale okusumulula omwana wange. Bati ky'omwaka guno nze simanyi. Ye bannange nkole ntya loda kyangu. Nkugambye nkunonye nkutwale ku kibuga. Nkutwaleyo. Wange? Senga ontwale ku kibuga. Leka naawe. Kakati nze atamanyi ku kibuga. Nagenda mantaala bumantaazi bwe nti ekibuga kyonna leka senga. Ekikolo kibadde kyakukkiriza. Ebisigadde bindekere. Ngenda kutwalayo nkomewo nsanga omulwadde wange. Ogenda kuntwala? Kituufu. Naye nno nsonga nkulu. Senga olabye n'omusajja. Mukyala. Omulwadde bulumye omwana wange. Omulwadde bulumye omusajja. Kugamba bwe. Olumbe bulumye omusajja. Banna. Omwezi ne gugwako n'ogwokubiri n'ogwokusatu. Ng'ali awo ku ndiri. Naffe ffennyini tetukyali. Temukyalya mbitegeera. Tusobola kubeera na mulwadde bw'atyo n'obaamu amagezi. Kati nno ng'olyoka otunuulire n'emmangala ya. Ate etya? Eyawoza mbu nja kufa anziike. Nze simuziika. Wangi. Kati gwe ng'ogenda kuziika balo. Wangi. Mukyala. Senga, kitunulemu wuuyo balo muyi ali ku ndiri. Gwe ng'ogenda muziika. Mukyala n'ekyo okyogedde. Kale. Yangu wawe tegeke tugende tewerabirira. Ka nete kamalo sani ke mmere. Mbayunjize yo ku mmere. Tulyoke tugende. Tenga. Ekikulu. Bali mmere bayina. Nyingi bagisinga na kemitalo. Ile kanawo. Segero omuntu omwetikira yoko. Kubanga ekyamba zima. Ekyetikira kinyuma. Waki namalaga twala ku musujju. Kati nze omukulembeze w'eggwanga munoonyaako kigwe simanyi akumanyi. Kati weegambye ki?
kwegana chebuto mumanyi wano wani. Kwa mwana olodi, gano kwe makamo ya fumbi. Ogambye wani, olodi, bakula mwenichi. Musubuzi, na yege mini mjasinga kita karamza kweru wa kwanga. Kwa mtu la wanzi kiyankola. Senga. Mama sadi yono wana wange ya munu unyako uchokunji. Kwa wanga ya nunya babu sadi I'm not going to be able to do it. Mama, you're a girl because of a nun. Elabo Janga food. Teddy Mulana Chitao Yadibans. They can never know the immediate habit to so when you got.
nebye mbele yuma. Echi chinti demu. Katize nari yanga nyemanga mwe. Oli yangi gie. Tati ina buzibu. Ogenda kumpele base eno mama. Omweba to kufumba. Mungu wakoze mulungi nyo. Chachi tufu mama afumba. Ate roli ya kutinye wacho mruombo. Banange mama afumba. Lwakuba nakimusabye nangamba. Mukyali nakawere naye nga ajja kinfumbira. Lwaki twamugambye nakifumbira? Edda ffe twalyangire ku binyebwe bizungu. Mbe byali byaka. Yali kifumbidde nze. Ate nange nenda kwangu wankomewo mangu mugunzeeko. Kuba ajja kumpita mukopi. Mpozi kumakya. Naye yangambye akeera kuddayo. Teka naawe tayinza kugenda mangu ago ng'alagawo. Akyagira abeera wakulabira. Nakugambako. Naye simanyi oba anakyusa. Oyonga ayagala nnyo ewuwe. Ne waba wakugenda. Sa kugenda nkya. Kubeera mba nina okugula y'ebintu by'anaagenda nabyo era atuuke ng'ava eka. Namugamba. Uwo mkwa, nasa nyo sokule pa